Point Media Eugene era kwe tusinziridde okubanga tukutuusaako obubaka ku nsonga nga bwe zitambula wano mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Nkwaniriza era ne nkubuuzaako gwe wena wenna akyagenze maaso okubanga otambula naffe. Olunaku olwaleero lwakusatu ennaku z'omwezi 18 tuli mu mwezi ogwokusatu omwaka 2026. Wabula waneeno mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda wakyaliwo ebbugumu emyezi nga ebiri kaakati bukyanga tuva mu kulonda okwaliwo ennaku z'omwezi nga 15 omwezi ogwa January omwaka guno gwennyininyini. Kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina ekya National Unity Platform ennaku eziyiseeko emabega yasobola okulangira nga bwe yali asimattuse abasajja mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni be yategeeza nti baali bamuyigga okumutuusaako obulabe bw'atyo n'agenda mu mawanga ag'abazungu okubeerayo mu buwaŋŋanguse naye ate n'ategeeza nti eyo nayo agenda kubeerayo okumala ekiseera nga mu kiseera ekyo ajja kubaako emirimu n'ensonga z'atuusaako engalo okusobola okwongezaayo struggle awamu n'emirimu gy'ekibiina ekya National Unity Platform okusobola okwongera okunafuya gavumenti ya Mwami Museveni era okuleetawo enkyukakyuka wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati amangu ddala nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yakavaayo okulangirira okugenda kwe mu buwaŋŋanguse omukutu ogwa BBC okuva wali eri mu ggwanga erya Bungereza basobola okumutuukirira mbagirawo era bwe batyo ne bamukolako interview okunnyonnyola embeera gy'abadde ayitamu emyezi ebiri na butya bwe yasobodde okusimattuka n'agenda mu buwaŋŋanguse awatali kukwatibwa basajja bakomando ba General Muhoozi nga bwe yategeeza ababadde bamuyigga ng'era bamwagala abeere mulamu oba mufu. Aba BBC gwampuliriza njaga okutegeeza nti munnamawulire waabwe teyasobola kumutuukirira mu buntu wabula baayitira mu lukomo lw'essimu okubanga boogerezeganye naye era mu katambi kano gwampuliriza era laba omukutu ogwa Point Media UG ngenda kuba nkuwa eddoboozi lya Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda mu maaso okwanikula bannamawulire aba BBC. Mu kiseera kye kimu ne ku mukutu gwabwe ogwa website aba BBC basobola okuteekayo alipoota ne bateekako omutwe ogugamba nti Ugandan opposition leader tells BBC he fled abroad fearing for his life. Omukulembeze w'oludda oluvuganya mu Uganda yayogerezeganyizza n'aba BBC era n'abategeeza nti yavudde mu ggwanga erya Uganda okugenda mu buwaŋŋanguse ng'atya obulamu bwe buyinza okutuusibwako obulabe. Kakati nga tetunnagenda mu katambi ako njaga okutegeeza nti omukutu guno ogwa BBC gye gimu ku egyo egiweebwa ekitiibwa era egimanyikiddwa obulungi ennyo okwetooloola ensi yonna yonna. Era nga omukutu guno gugenze maaso okuwa Robert Kyagulanyi Ssentamu enfunda eziwererako ddala kaakati platform okubanga annyonnyola ensi kiki ekigenda maaso mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Jjukira nti nno obumu ku bukodyo Robert Kyagulanyi Ssentamu bwavuddeyo okunnyonnyola bw'ajja okuyitiramu okunafuya gavumenti ya Mwami Museveni kwe kuggyawo akakookolo Mwami Museveni ke yali yasiba abazungu bano nti eggwanga erya Uganda mulimu demokrasiya era eddembe ly'obuntu lissibwamu ekitiibwa. Bino byonna Kyagulanyi agenze mu maaso okubikola era nga ne mu maaso awo gye yasobodde okugenda mu buwaŋŋanguse kisuubirwa nti agenda kusisinkana abantu ab'enjawulo ab'omuzinzi okusobola okunafuya gavumenti ya Mwami Museveni. Kakati mu kaseera kano eggwanga erya Uganda liraba nti nno naddala abo bannankyukakyuka nti omukutu guno ogwa BBC gusobola okwesigibwa mu ngeri emu oba endala okusobola okutegeeza ensi yonna kiki ekiriwo mu Uganda. Era ne gye buvuddeko twasobodde okulabako bannayuganda mu diaspora wali eri mu ggwanga erya Bungereza mu kibuga London nga bagenda maaso okwekalakaasiza ku headquarters ez'omukutu ogwa BBC okusookera ddala nga babeebaza kwa alipoota ez'enjalo ze bavuddeyo okuwandiika ku ggwanga erya Uganda mbeera ki eriwo ate ne babakubiriza n'obbakubiriza babeere nga bongerera ddala okwogera ku nsonga eziri mu kugenda mu maaso. Ekipande ekyo kiraba bulungi nnyo BBC Speak Up on Uganda. The truth is being silenced. Museveni's regime. Bino byonna ab'omukutu ogwa BBC era ne bannayuganda kaakati bongera okulaga nti babalinamu obwesige. Awatali kumala budde bulala bonna nja kusaba onzikirize tubeere nga tugenda mu katambi aka Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda maaso okunnyonnyola mbeera ki gye yayiseemu nga ali mu kusimattuka abasajja ababadde bamunoonya okumala emyezi ebiri mirambirira bukyanga tuva mu kalulu ak'ennaku z'omwezi nga 15. Yes, I can confirm that I'm outside of Uganda and I'm out of danger, at least out of reach of the Ugandan regime. Can you tell us where you are? I cannot reveal where I am now,
but I will be able to reveal in the coming hours. I see. And just to clarify exactly what's been happening, you've been in hiding, basically, in Uganda for 2 months until, what, today or yesterday? I cannot reveal the exact time or day or location that I used to leave Uganda, because that would land so many people in trouble. But I can confirm that I'm out of Uganda. Without compromising those people who protected you, can you tell us how it was possible for someone such as yourself, a very prominent citizen of Uganda, to be able to hide for 2 months? It's incredible. Well, people concealed me. People gave me food. People gave me clothing and everything else. Is your family with you? I cannot talk about my family right now, but my family left long before me. Okay, so you're all out. Yes, yes. I see. I will speak more about this in the coming hours. Okay. Now, the president and his son have been very clear, particularly the son. President Museveni's son has been very clear about what he wants to do with you. He wants to kill you, he says. What sort of fears did you have of the security forces as they were chasing you around Uganda? Well, it was clear that the regime wanted to eliminate me. That is what General Museveni has always wanted to do and has tried many times, including when he or my driver was killed in Arua. Only that his son has made it clearer without any filters. I know that even if I'm out of Uganda, I am still not safe, because I know that I'm being pursued. I'm being pursued by a regime that has everything it needs. A regime that is also able to, pursue its political enemies wherever they are. Right now, as we speak, I can claim that I'm safe, but you can imagine how hard it was for me knowing the relationship that General Museveni has with all the neighbors around, Just to explain what you're saying that President Museveni's been in power so long, he has good relationships with a lot of neighbouring countries that could turn you in, basically. Yeah, you have seen it many times. However, I was able to make it out. I can confirm that I was able to make it out using one of the big countries around, and we also have a network as NUP. We have a network of comrades in around countries that made it possible for me. The NUP, the National Unity Platform, your political party. Yes, please. Can I ask you, you've been a very successful person. You've obviously got money. You don't need to do this. Why are you doing it? Because there's no option. Because the money does not mean anything if I am not free. There's nothing like a rich slave, especially on your own land. It does not make sense for just me to make it out of the ghetto. When I was living in the ghetto, we used to say we work hard not to leave the ghetto, but to make the ghetto a better place to live for everybody. Everybody has to be alright for me to be alright. That is how it works. All these countries that we are running to, it does not matter how rich or poor you are, but see if the systems work. I want to live free and to see my people free. You, when you left in the last few hours, have said that you've nominated and named your deputy to take over the presidency of the National Unity Platform whilst you're away. You said this is a temporary absence, but whilst you're away, you've named your successor, as it were. Are you afraid about their safety? Of course, we are afraid for everybody's safety. I mean, my deputy president, who is now going to be in charge of the party, has just left prison. She was abducted a day before the election, and she was held in a military prison for almost 2 months. So she just got out of prison a few days ago, but she's always up and ready to take the challenge, and I'm so honored to be working with her. And she'll be guiding and leading on ground
while I'll be guiding and leading from wherever I will be. This is Lina Sedriga, your deputy. Yeah, that is Dr. Lina Sedriga. What is your message to President Museveni? My message to President Museveni is that we are not his enemies. We are just children of the circumstances that he created. We just want to be in a better country, in a free country. We just want to see what he promised us in our lifetime. When he was my age, he was being chased by President Obote for the exact reason. Now, 40 years later, we are the ones running away, running for our lives. Our parents did not fight and died for a monarchy. They fought and died for a country that will make life better for their children and their posterity. That is what we are fighting for. That is what we are going to die for if we must die. You've left the country now. You want to get back, but that won't be easy. And it is pretty much an iron rule of politics that leaders in exile become less relevant. You know, you have real relevance when you're in the country resisting. When you're outside, it's more difficult. Are you anxious about that? Like I said, I live briefly, and I'll be going back to my country. But I know that still, while we are effective within the country, the machine that keeps General Museveni going is out there in the West. If the international community was not supporting our operation, maybe we would have free. If the United States treated Uganda on the same standard of human rights and democracy and they treat other countries, maybe we would have been freed. So we are going to fight both locally and internationally. That was Ugandan opposition politician Bobby Wine speaking to Owen Bennett-Jones. We did. Kyagulanyi yabadde amaze emyezi 2 ng'aliira ku nsiko wano mu ggwanga erya Uganda era nga yavaayo okututegeeza ensonga eyamuddusa mu maka ge Magere ennaku z'omwezi nga 16 olw'ensonga nti yali afunyeeko obubaka okuva mu magye gennyini aga Uganda nti General Muhoozi yali awadde oda abeere ng'atuusibwako obulabe ekintu kye yatya ku mulundi guno era n'asalawo aleme kukkiriza kubeera under house arrest ate kisobole n'okumuwa omukisa okwogerezeganya n'abantu ab'enjawulo era n'okukolagana n'abo ab'enjawulo bye yali agala okwogerezeganya nabo era okukolagana nabo newankubadde yali aliira ku nsiko. Jjukira nti nno oluvannyuma lw'akaluko maka gwa 2021 Kyagulanyi yakwatibwa under house arrest era bw'atyo n'amalamu ennaku eziwererako ddala 11 ku mulundi guno. Ekyo yategeezezza nti yabadde tasobola kikola olw'ensonga nti obulamu bwe bwali bujja kutuusibwako obulabe. Kakati nno oluvannyuma lw'emyezi egy'ebiri ne biki byonna bye tulabiddemu okumunoonya awamu n'okumuwenja newankubadde gavumenti abamu ku abo bo officials baayo nga Minisita Chris Baryomunsi nga omwogezi wa UPDF nga Prime Minister Right Honorable Robin Nabbanja bavuddeyo okutegeeza nti gavumenti tenoonya Kyagulanyi era terina kyemwagaza. Robin Nabbanja nga Prime Minister n'agenda maaso n'okutegeeza nti Kyagulanyi asobola okuddayo mu maka ge Magere abeere nga abeera ne famire ye olw'ensonga nti tewaliyo bulabe bonna okuggyako okubanga bali mu kumukuuma gwampuliriza ku Point Media UG ebikolwa ate byo bibadde biraga ekintu kirala nnyo olw'ensonga nti tulabye roadblocks eziteekebwawo ne tulaba obulumbaganye obwakolebwa mu kiro ky'ennaku z'omwezi nga 23 mu mwezi ogwa January ku maka ga Kyagulanyi mukyala we mwe yatulugunyizibwa era n'atuusibwako obulabe ekyamuviirako okubanga n'ekennyini adduka okugenda mu buwaŋŋanguse. Kakati nga tukomyewo ku nsonga za interview Robert Kyagulanyi Ssentamu okusookera ddala newankubadde agenze maaso okunnyonnyola ebimu ku ebyo ebibaddewo mu mbeera gy'ayiseemu era na butya bwe yasobodde okugenda mu mawanga ag'ewabweru naye ate asanguzza lunaku ki lwe yasobola kufuluma ggwanga lya Uganda miwaatwa ki gye yayitiramu baani abaamuyambako olw'ensonga nti ategeeza bino byonna biyinza okuteeka obulabe mu abo abantu ababadde bamuyambako. Kyagulanyi olunaku lwe yavaayo okulangirira nti afulumye eggwanga erya Uganda mu nnaku ntono nnyo twali tulabye ebimu ku bikolwa bya gavumenti ebyali biraga nti ddala bamuwenja kubanga twalabako amaka g'omu ku banywanyi be personal assistant Don Najja Sheriff nga galumbibwa we bataamusangayo ne bagenda mu maaso okukwata era n'okubuzaawo mukyala we nga naye buli kati tanaba kuteekebwa mu maaso ga kkooti yonna we babanga ddala balina omusango gwe bamuvunaana. Ate era mu kiseera kyekimu mu nnaku ezo ezaddirira nga Kyagulanyi avaayo okulangira n'abo ba police officers Electoral Commission be yamuwa nabo bennyini
baakwatibwa ne bateekebwa mu maaso ga police court ne bavunaanwa omusango ogwa negligence of duty okulemererwa oba okulagajjalira emirimu gyabwe nga babalumiriza emisango egy'okuyambako Kyagulanyi okutoloka. Kakati nga bwe nkutegeezezza nti ebigambo bya gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni bikontanye n'ebikolwa byabwe. Era mu kaseera kano tosobola kumatiza muntu nti obulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu tebubadde mu katyabaga, era y'ensonga yagenze mu maaso okutegeeza kyekyo lwaki yadduka okugenda mu buwaŋŋanguse. Interview eyo yasobola kugikola n'ab'omukutu ogwa BBC era bw'atyo n'abategeeza embeera nga bw'eri. Kakati nga tetunnaba kugenda mu article eri ku mukutu gwabwe ogwa website gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, njagala okujjukiza nti nno waneno bulijjo we tugenda okusinziirira okutuusaako biki ebigenda mu maaso mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda, era nja kusaba naddala gwe yakatweyongako ogenda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu njagala okujjukiza Hajjati Nakalembe omusomi w'eddwanga ono asangibwa awo e Busaabala ku stage esembayo, gwe wenna alina ekizibu ekibadde kikusumbuwa mutuukire akulombera eddwa obulamu buddemu okweyagala, ate ne woba nga oli wabweru bw'eggwanga erya Uganda tolowooza nti olekeddwa emabega. Omukisa guno naye gukozese obeere ng'omutuukira ku nnamba eri nooti 75237559 ojja kuba okolebwako bulungi nnyo. Salamu alaikum. Hajjati Nakalembe omusomi w'eddwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku ddwa. Abali ebweru mirimu gigaanye, papula zeesibye, kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku ddwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesira buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajjati Nakalembe gambawo ennamba yange yeeno 075237529. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. Kakati mu kaseera kano ebigambo bingi nnyo ebyetoolodde okuvaawo kwa Kyagulanyi okugenda mu buwaŋŋanguse. Abamu ku abo abali mu gavumenti bagamba nti kaakati Kyagulanyi yalekeredde struggle era tekyalina gyeraga olw'ensonga nti ye kennyini yagyonoonye. Kyokka ate abo abali mu NUP oba abaagala enkyukakyuka bagamba nti ebikolwa bya Kyagulanyi byebyo byennyini ebituufu. Okusookera ddala obulamu bwe bwabadde mu matigga era yabadde tasobola kurisikinga kusigala wano ng'akimanyi bulungi nnyo nti nno mutabani wa Mwami Museveni yavaayo okulangira nga bw'amuyigga era amwagala nga mulamu oba mufu. Naye ate twalabyeko munnamateeka George Musisi, omu ku abo bannakibiina kya National Unity Platform, nga yakajja awangule n'obubaka obwa Palamenti, yavuddeyo n'annyonnyola ng'agamba nti bo ng'ab'ekibiina kya NUP tebalina kwemulugunya konna ku nsonga ya Kyagulanyi kugenda mu mawanga gano ag'abazungu, ate ng'oggyeko n'ekyo struggle teyagireseewo olw'ensonga nti ebbanga lyonna ensonga waneno mu ggwanga erya Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde azikwasaganyizaawo ate nga ne mawanga ag'ewabweru azikwasaganyizaayo. N'olw'ensonga eyo kino ekyakoleddwa si kipya. Kyagulanyi ebbanga lyonna abadde ng'agenda mu mawanga ag'abazungu okubaako ne byakolerayo mu nsonga eza struggle, ate nga ne wano mu ggwanga erya Uganda kye kimu era kyagenda mu maaso okubanga. Kati ekibuuzo eri naddala abo mu gavumenti ya Mwami Museveni okuba nti bali mu kukuba ebituli mu bikolwa bya Kyagulanyi, ate lwaki bagenda mu maaso okubanga bongera okumwogerako mu ngeri emu oba endala, kubanga ye buvuddeko tunasobodde okukolera akatambi ka Minister of Foreign Affairs omukulu Okello Oryem ng'agenda mu maaso okutegeeza nti okugenda kwa Kyagulanyi tekulina ngeri yonna gye kugenda kukosaamu gavumenti ya Mwami Museveni na ggwanga lya Uganda. Era n'ategeeza n'okutegeeza nti Kyagulanyi ali mu katemba alowooza nti politics wano mu Uganda byakuzanyiikiriza afune okusaasirwa okuva mu mawanga ag'ewabweru olyo nno balyoke bamuyambe. Wabula ate Minisita Okello Oryem y'omu n'annyonnyola ng'agamba nti ensonga lwaki bakyetoolodde amaka ga Kyagulanyi poliisi awamu n'amagye olw'ensonga nti bakimanyi singa Kyagulanyi atuusibwako obulabe wajja kubeerawo omwoto, wajja kubeerawo akacyankalano wano mu ggwanga erya Uganda.
ekitegeeza nti gavumenti ya Mwami Museveni emanyi bulungi nnyo amaanyi n'obuzito bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, wabula kye bakola kye ky'okugezaako okunafuya ebikolwa n'ebiki byavaayo okwogera okukakasa nti bamala amaanyi n'essuubi mu abo abanoonya enkyukakyuka. Kakati nga tugenze ku nsonga z'omukutu ogwa BBC interview gye baasobola okuba nga bakola era ne article gye baasobola okuba nga bawandiika, baateekako omutwe ogugamba nti Ugandan opposition leader tells BBC he fled abroad fearing for his life. Omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti mu Uganda yabategeeza ng'aba BBC nti yadduka n'agenda mu buwaŋŋanguse olw'okutya nti obulamu bwe bwali buli mu katyabaga. Bino wammanga bye baawandiika. Aba BBC mu alipoota yaabwe baawandiika nga bagamba nti Ugandan opposition leader Bobi Wine has told the BBC that he left the country because he feared for his life following January's disputed election. Speaking to News Hour from an undisclosed location after spending 2 months in hiding in Uganda, he said it was clear that the regime wanted to eliminate him. Bagamba nti Kyagulanyi yabategeeza nti kyabadde kya lwatu nti gavumenti yabadde eyagala kumuggyawo, kumusaanyaawo. BBC egenda maaso ng'etegeeza nti the pop star and politician earlier announced that he fled the country in a video posted on X. In it, he repeated his claim that the election had been rigged in favor of Uganda's President Yoweri Museveni, who has been in power since 1986. BBC etegeeza nti Museveni 81 won with 72% of the vote and accused the opposition of seeking to overturn the elections through violence. Wine, 44, whose real name is Robert Kyagulanyi Ssentamu, told the BBC that during his 2 months in hiding, he had been sheltered by supporters, saying, "People gave me food, people gave me clothing, and everything else." He said Museveni had tried many times to have him killed and that the president's son had made it clear without any filters. Museveni's son, Muhoozi Kainerugaba, who leads Uganda's military, said Wine was wanted dead or alive without accusing him of any specific offenses and also threatened to castrate him. Those messages have since been deleted from his X account. BBC egamba nti meanwhile, the same government members have denied that the security forces have been looking for him. The BBC has asked the police for a comment. Wine said in an interview on Sunday, "Even if I'm out of Uganda, I am still not safe because I know that I am being pursued by a regime that is able to pursue its political enemies wherever they are." He said he could not give details of how or when he had left Uganda for fear of putting those who helped him in danger. Wine said his family had left long before him, but he voiced fears for those in his party, the National Unity Platform, who remained in Uganda, including his deputy, Lina Zedriga, who had been named as his temporary successor. He will be guiding and leading on ground, while I'll be guiding and leading from wherever I will be. The opposition leader expressed a desire to return to Uganda, characterizing his departure as a brief one. BBC egenda maaso okutegeeza nti Wine's video on X posted on Saturday was his first public appearance in weeks. It called for targeted international sanctions against Museveni. He alleged that the authorities had repeatedly raided the homes of his supporters looking for him, including as recent as Thursday, as well as set up roadblocks around the country. He said that his house in the capital Kampala was still surrounded by the military, as it has been since election day. He denied having broken the law, saying running for president is not a crime. Following protest against the election results, Kainerugaba, widely seen as a potential successor to his father, said that 30 terrorists from Wine's party had been killed. Gwe ali ku Point Media UG ya reporter eyava mu bw'omukutu ogwa BBC
ku nsonga za Kyagulanyi nga bwe nkutegeezezza nti amangu ddala nga Kyagulanyi yakalangirira nti yasobodde okufuluma eggwanga erya Uganda n'agenda mu buwaŋŋanguse aba BBC baamutuukira era ne bamukolako interview. Kakati mu kiseera kino tusobodde okufuna akatambi k'eddoboozi lya Kyagulanyi ng'ayogera ne bannamawulire ba BBC ate era ne tuyisa ne mu article oba reporter aba BBC gye baateeka ku mukutu gwabwe ogwa website mu kwongera okusaasaanya kiki ekigenda mu maaso wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Mu kusembayo ngenda kuba nkuwa akatambi ka Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe yasinzirira okwogerera biki bye yalangirira nga asobodde okufuluma eggwanga erya Uganda. Bannayuganda bannange mwenna, eno video mwe munaagirabira nja kuba maze okuyitamu. Ngenze bweru w'eggwanga okwatagana ne bannaffe ab'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo okola emirimu egy'enjawulo naye ng'emirimu egyo gyonna gikwatagana na struggle yaffe ey'okunuulira eggwanga lyaffe Uganda. Era nga ku kiseera ekituufu nja kukomawo nate okwongera mu maaso n'emirimu era n'ebitutambuza byonna ebya struggle ey'okutaasa Uganda yaffe. Njagala okwebaza mwenna bannayuganda bannange abankuumye ne munkukulira ebbanga lino eriweza kumpi emyezi 2 nga gavumenti ya Museveni amagye ne poliisi bannoonya naye nga tebasobola kundaba. Mwenna abampadde ku kyokulya, mwenna abampadde engoye ez'okwambala, mwenna abansuzizza nga mu riskinga ebintu eby'enjawulo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okuntaasa abatujwabo okubanga kati nkyali mulamu. Njagala okwebaza abo baganda baffe abali mu security, abakazi n'abakyala b'ekitiibwa abaagaana okugondera bi-order ebimenya amateeka eby'okujja okunkwata nga babatumye bankwate naye ate bo ne bampa buwi magezi ne bambagulizaako okulaba nga nsobola okwekweka n'okwetebula okubanga paka kati nkyaliwo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza bafaada ne bannaddiini mwenna ab'enjawulo, sijja bamenya amannya, mwenna abansabidde ebitambiro by'emmisa, nammwe abampadde omukisa ogunyambi gwe mbadde neetaaga ennyo mu kaseera kano okumekenga sure nga malako. Njagala okwebaza famire yange olw'okuba abagumu naddala mu kaseera kano akazibu. Nebaza bannayuganda mwenna olw'essaala ze munsabidde, olwa support gye mutuwaana okutuzaamu amaanyi. Mulaze nno ekyenjawulo muzeemu ne kimulaga ne mulaga ensi nti bwe mubanga mulina kye mukkiririzaamu naddala ekirowoozo eky'okwenunula muli beeteefuteefu okuwaayo buli omu ekitono kyasobola omwo nga mwotadde n'okuteeka obulamu bwammwe n'obwa famire zammwe mu katyabaga okumekinga sure mukuuma abo abalwanirira ekyo nammwe ekibagasa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwali mukikozeeko, mwabikola mu myaka gy'ekinaana era kati muzeemu ne mubikola mu 2026 nga wayise emyaka 40 era nkakasa era mujja kusobola okukikola bwe kinaaba nkyetaagisiza okutaasa eggwanga lyaffe. Mukirazeeko, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kisesa okulaba nti emyezi 2 nga security y'eggwanga yonna eteekamu biliyoni ne biliyoni za ssente z'omuwa omusolo okunnoonya nze omuntu atalina musango ate ne bamaliriza nga balemeddwa n'okunfuna. Lwaki? Kubanga abantu ba bulijjo mwe mubadde munkuumye nga bwe mwabakuuma lwakubanga beerabira mangu bakujjukiza. Batadde road blocks buli wamu, banoonyiza bagenze ne bafukuza ennyumba z'abannange bahonorable n'emikwano gyange bonna benkolagana nabo. Bastopinze emmotoka emmotoka z'abantu ne bazicekinga ne bacekinga ne bodaboda n'abali ku bodaboda ne babajjako n'abasabaze baabwe ne babajjako ne helmet. Pakutaddewo traffic jam mu ggwanga lyonna okubanga mutabani wa Museveni agambye munoonye Bobi Wine naye banfunye nedda tebanfunye. Ekyo ki? Maanyi g'abantu. Balumbaganye ennyumba z'abantu ab'enjawulo just ennaku 2 eziyise. Balumbye ennyumba ya personal assistant wange Don Sheriff Najja nga banoonya bwe batasobodde kunfuna oba yo okumufuna ne bawamba mukyala we nakati mukyala we bakyamukutte. Ky'omukisa omulungi ebyo byonna byabaddewo nga biri ku kamera nga bwe tuzze tubagamba nti kamera kye kyokulwanyisa kyammwe. Mwalabye bano ba police officer abaali bankuuma mu campaign 9 mulamba babakwata ne babasiba bwe bavuddeyo ne babagoba mu poliisi with disgrace oba mu olw'ekikolwa ekitalina kitiibwa naye nga kikola ki kye bakoze kugaana kubeera bambega na kulemererwa kunsibira waka.
gye nadduka nga bannumbye nga 16 January kyokka nga bo omulimu gwabwe gwali guwedde nga 15 era ne bamperekera ne bazize waka officially ne baba withdrawinga naye bakulaga nti babakutte. So njagala bagamba kino bannayuganda akalulu ka $226 nga bwe mwalaba ffe twali tukawangula Museveni n'akola vulugu yeyo yena gwe yakola okulonda ne bakufuula ekisekererwa ne bawamba buwambi kakati ali mu kubukuta ne kye bayita legitimacy n'obuswavu kubanga tewali yamulonda. Mulabye nze siri waka kubanga batulumbagana bannumbe waka kunaku lwe 16 January nze nabatolokako mu Robert Dobb style naye era bayitawo ennaku ntono ne bakola olulumbagano olulala. Olumbagano olwo bakola ki? Bakuba abantu bange ne bakuba mukyala wange n'abantu baffe ab'ewaka ba family members ne banyagulula ebintu byaffe ne boonona ennyumba yaffe ne bawamba amaka gaffe mwe badde babeera paka kati enju yaffe yeetooloddwa maje. Nsonga ki gye bawa? Tebakuwa nsonga kyokka buli kaseera bagamba tebali mu kunoonya naye waka wange bafulawo barracks. So eyo ensonga lwaki kineetaagisiza okuvaako mu ggwanga akaseera akagere ate ngende nkola emirimu egyo egy'enjawulo nga bwe twabagamba twagaana okupowa naye ne tugamba nti tugenda kulwana si kulwanira Uganda yokka wabula ne international ne mawanga amalala gonna era mu bintu bye twagala okukola twagala kupushinga tulabe nga Museveni ateekebwako natti ez'enjawulo n'abo bakolagana nabo okutulugunya bannayuganda n'okutyobola eddembe ly'obuntu. Twagala ne gana mawanga agavujirira Museveni ssente zakozesa okutta abantu nago galekeraawo ezo ssente galekeraawo zimuwa ate tegakomaawo bwe gaba gasobola galekere eddala gakati ng'eddala ties ne gavumenti ya Museveni e Uganda. Mu nnaku eziyise muze mulaba nga ensonga ezo tuzikwasaganyiza nga tuzogererako ku platforms ezo ez'ensi yonna naye nga tubeera virtual tubeera ku simu tubeera ku kamera tubeera ku video naye kati njagala kutuukirayo ddala era njagala okukozesa okumukisa guno okutegeeza abacomrades bonna bonna abali mu diaspora tingenda batuukako nammwe bakulembeze bannaffe abali mu diaspora tugenda batuukako mu nnaku ezo ezijja mu maaso. Tweteeketeeke okumakinga sure tukonkona ku buli nzigi okumakinga sure tumobilizinga bannaffe nga tuorganizinga tupushinga back dictator tulememu wakaweweevu tumakinga sure tumugonza paka tunamuja mu ntebe. Njagala mumanye nti ba dictator abo nga Museveni naddala Museveni in particular sente zimuyimirizawo gavumenti ye bazimuwa mu linnya lyammwe mu linnya lyaffe mu linnya lya Uganda. So bwe tutuuka eyo abamuvujirira ate ne tumakinga sure tumutema entega tusobola okukola ekyamaanyi. So ekyo kye twagala okukola ekyo kye tugenda okukola era abacomrade bonna abali mu diaspora tujja batuukako mwabali e Europe mwabali America mwabali mu Africa tugenda batuukako nga siriiwo Deputy President waffe wa Northern Uganda Dr. Lina Zedriga yagenda okubeera acting president w'ekibiina kyaffe kya National Unity Platform nga maze okukola emirimu gyennyini okukola nga tumaze okumakinga sure buli wamu tufefetawo nga tumaze okukola okumakinga sure tufightinze gavumenti eyo ku international front era nja komawo ewaka kuba siina musango bankole kye baagala okunkola regimu ya Museveni ng'ensi yonna yonna eraba kubanga tekimenya mateeka okwesimbawo ku bwa president. Naye mu kaseera kano njagala obasaba mwenna musigale nga muli gumite musigale nga muli bumu era mumeere n'essuubi kubanga Uganda ejja kununulwa era ejja kununulwa ffe bannayuganda. People power, our power. Our power, people power. Kale eyo y'engeri Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'asazeewo okukwasaganyamu embeera okusinziira ku bunkenke awamu n'ebbuguma eririwo wano mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda ate nga n'omukutu ogwa BBC gwagenza mu maaso okumuwa platform okwongezaayo obubaka obwo awamu n'okwongera okutegeeza ensi yonna yonna kiki ekyo ekiriwo wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Sigenda kusukkawo wano agenda mu maaso mu comment section obeere nga otutegeeza ate gwe ki ky'olowooza ku nsonga we tusobodde okuba nga tuziyitamu ate n'enkubiza n'okkubiriza oyo yenna eyakatweyungako ky'olina okukola subscribing ateekako notification bell osobole okutuusibwako obubaka wonna wonna w'oli ku ssimu yo laptop yo tab yo oba TV yo obeera omu ku abo abamanyi era abali up to date ku nsonga nga bwe zigenda mu ggwanga lyattu. Kambeere nga mbeerekereza
mubeere bulungi era mwerabe.